ensigo gye nasiga sebe ejja kukula ku kifuba kali akata yeri document gye twasoma nti ensigo wagisiga ne balowooza nti ogikanyuze, ne balowooza nti bagikanyuze ku lwazi, bagenze okulaba emera. Kati nawulidde batandise okukuta aba DA ne National Nkumbi FDC nakati ne Jema balina akantu kaabwe kebakola ki tebaagala okukola ekalayanse kaabwe abe Makerere Kavule anti Katonga Lukyamuzi nani omulala awo nabo balina kye bavuga ahead of 2026. Yenze Haji Aruna omusomi w'edduwa asangibwe Bulumagi ku luguudo lw'Ejjinja nkola ku bintu ebyenjawulo ng'emuli endwadde zitawaanya abantu aba bulijjo. Nkola ku abo bonna abalina ebizibu mu mukwano. Bw'oba olina ebizibu mu mukwano jangu gyendi neeyonera nsobole okumalira ensonga. Nkola ku mikisa egy'emirimu, nkola ku abo abaagala okugenda ebweru, muntu nk'okozesebwa amajiini, okozesebwa saitwani, ebyo byonna mbikolako. Osobola okukozesa ennamba z'olaba ku screen. Kale wonna wosinzira okubeera nga otulaba nkwaniriza nnyo olunaku olwaleero nkubuuzaako nti wasiibye otya, afunye okusomoozebwa nkusaasidde, asootuka ku buwanguzi nkuyozaayoza. Nze Matiya Ssekanjakutu nyina Jeno Bijirwa Moses, tuzze nate twogere ebigambo olunaku olwaleero. Jeno wasiibye otya, buuza abantu. Batulaba balungi, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nja kunsonyiwa nnamu omusujjasujja nabadde mu kyalo nga mperekera mukulu wange nga omanyi ebyekyalo. Nagenze okuvayo nga mpikinze viruses ez'enjawulo. Mbeera tewazimanyiira? Nazimanyiira naye nga bw'omanyi. So namuka kiyegwe ekitonotono bujja kunsonyiwa, tuyinza n'obutamalaayo nnyo program nga yotera ogikola. Tuyinza otambulako wakati n'ekindi? Tuyinza otambulako like 45 minutes. Zimaleera? Nezikola ki? Nezibabeeramu. Kitali nnyo ekya mukulu wange naye nga tusobako obw'okwebaza abantu mwenna abasobodde okumpeereza olubugo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nammwe abasobodde okujja ku ground batwade n'abantu nga 600 ku mutwalo. Abantu ababaddeyo mwebale nnyo. Nammwe abasobodde okunsindikira messages ez'enjawulo ez'okunsaasira mbeebaza nnyo. Era omugenzi Bigirwa Johnson Martin nsaba Mungu amuwe ekyumula eky'emirembe ddala. Tusaasira bonna abafiiriddwa Ekereziya Katolika, Catholic Church okubibwako Papa Francis myaka 88, mwena tubasaasira. Bingi ebiriwo mu ggwanga eryaffe erya Uganda. Jeno Bijirwa. Tuvudde mu Easter, eggulo twadde mu kya misana, bafuutu sojja omukulu yabayise. Naye nyina bensisinkana kati ab'enjawulo, bannabyabufuzi abamu nga bene yoppi bagula, kubanga abamu beemulugunya ku bano abajja ne beesimbawo mu Kampala. Abamu nga mbabuuza, mulowooza ekirowoozo kya Bijirwa tekikonamu kino sitamu? Gabaga mbateekateeka essaawa zino gwe tukolera tuli mu blueprint ye nera okuba tuli mu kwebuzaabuza. Abalanga si bannabyabufuzi naye ng'ekirowoozo kyo nga we wakitemaatema, kubanga okivuza ebbanga ddene okuva wakitandika nga nabo bakisiima, bagamba nti singa ne bano bannabyabufuzi abalala basobola okukkiriza nti ekirowoozo kirungi tutambula nakyo, twandibadde tuli wala. Naye abali mu driving seat bo bakyagamba ekkubo tetujja kulikwata wadde litutuusa mangu, tulina okuvuga akataka tutuuke gye tulaga naye nga tetuyise wuwo. Olowooza kanziremu mbuuza ekibuuzo ky'oli muvubuka, lwaki bakyaganya okwembula ensinga ekintu ekyo? No, kakati ekyali jono political obuzibu bwonna si bw'abakulembeze. Si bw'abakulembeze? Obuzibu bwonna si bw'abakulembeze, obuzibu bw'abantu. Abantu, society. Ffe abantu abagenda mu kabokisi ne tulonda ku ground eno wansi. Naye abantu nga beemulugunya. Abawagizi. Ffe abawagizi. Bwe buzibu. So abawagizi bwe tunaalwana olutalo lw'abawagizi ne tubatereeza
tewaliwo munabyabufuzi waggulu atajja funa discipline. Kyogamba nti ffe abagenda ne tulonda akalulu tulina obuzibu bw'amaanyi. Ffe tulemezaako Gen. Museveni, ffe tuwagawaga abantu Ssekinnoomu bagende mu fights batasobola, ffe tukuwagira oba ffe tutakuwagira. Kati nze fokasi yange kati eri ku bantu. Ssekinnoomu Society erina okukyuka. Abantu kati tulina okuba drivinga nga tebalina mukwano gwa nkalakalira. wekikwatagana ku byobufuzi. Ku byobufuzi abantu nabo balina okwesitula nabo batambuze interest ezaabwe. Abantu interest zaabwe ziri mu ki? Kati ate okufuna interest oteekwa okubanga ng'ate oteekwa okubanga omanyi. Ani eno somesa abantu. Kati toyinza kubeera mumanyi nga tolina interest. Ate tosobola kubeera na interest nga tolina mumanyi, toli mumanyi. Okitegedde? Kakati bwe buzibu bwokka bwe tulina kusomesa abantu. Abantu bw'obabuuza semwogerere twalemwa. Dr. Besigye emirundi 4 byebimu, Kyagulanyi mulundi gumu byebimu, tuddeyo omulundi ogw'omusanvu in the same way. Era mu abantu bemukubira endulu bemuwagawaga mubawagawaga ku kiba bagamba ki? Bamutwala. Ekigambo mutwala Semogeri yakyogera. Ne Semogeri yakyogera. Tasula. Tajja kuwona. Okitegedde? N'atakoma ku ekyo Besigye n'akitandika mu 2 gumu. Ye n'agamba n'ogamba nti nze ndi nnyondo. Eri kwota pini. Nja gikoonamu ngikuuleyo. Endulu neekola ki? Neevuga. Kakati obuzibu si bw'abakulembeze eno waggulu. Obuzibu bw'abantu otamanyi kye tuwagira. Mulimu abantu abatali waffe ekkubira nduulu. Ate nga balina amasannyalaze. Ate nga ekibawagawaga omanyi obukulembeze abantu enduulu bwekusengukako ofuna discipline. Era otandika okunyiga amapeesa amaki? Amalala. Amatuufu. Nga abantu bakyakubira nduulu. Bw'ogenda kyova olaba abasaba obwe MP mu Western Uganda bakugamba nti ogenda n'okola ki? Wogenda okuba olukuŋŋaana abantu boza okwogereramu nga waliwo Land Cruiser 8 be bagenda okuwa akalulu abo. Bogezi okwogereramu. Gwe ovuga ki? Waliwo zikawundo ngaaga zipakinzi, waliwo ne pulimo bibiri empya bw'ogenda okwogereramu. Oza okwogereramu nga waliwo bajaaji 12 oba 5 nga bazza okwogereramu ne suuti gye bakubye. Kakati woba ogenda kwogerera mu bantu module eyo message eyinza okuba yeemu n'agenda okwogerera mu balonzi be bamu e Busoga ajja sapatu tefaanagana nga afune t-shirt ya yellow n'agitwala ng'olugoye mu nnyumba. Olusobola n'okugenda ku mikolo egy'enjawulo. Bayinza okwogera byebimu? Tebasobola. Kakati kyekyo kye nkugamba nti can we have an empowered society esobole okudetermininga who is fit to lead them? Kyogamba kawundo ziri ze bapakinze zonna zidetermininga okutegera kwabwe ebyobufuzi. Kyova olaba ababaka abava wali tobageragera nabawano, tobageragera naba Busoga in terms of capacity. Bali baweereza super kubanga obuntuntu obutondono obusookerwako babumala. Kati bajja ne bawuliriza olina programu ki egenda otujja mu mbeera n'okuyamba ekitundu kyaffe, egenda otusigaza mu power. Gwe ekintu kyaffe kye tulina okigattako ki?
tukusindike mu parliament bye bayite ebyobufuzi kati society eyo fe twagenda embalala twakubayo laale nze nendaba abantu abajja okutuwuliriza kuki kulaale nemanya nti bano abasajja b'embalala kyebaagala bakikola ki bakimanyi abaasigalayo eri ababeera embalala batajja Kampala abali mu maduuka biki baavaayo ku bizimbe ne babiyimirirako ne batutunulira nga tuyitawo ne tugenda ku kisaawe kyetwapangisa abajja okutuwuliriza bye twogera baali bamakanika galaji ebiri omwo era ovolo ezisinga ez'abamakanika zizaali ziriwo ennyingi ate nga jjukira bamakanika era si beeri galaji ozimanyi z'Abaganda nga bebaze okutuwuliriza so that society is empowered that society tosobola gizanyirako emanyi kyekola ki eyina interest kakati ebusoga tekisoboka ekyate okubaamu ne ssente kireeta ebirowoozo byokubanga byanjawulo n'okubuuza azze okwesimbawo kati ojojujuwa ebibuuzo woba olinamu esente endowooza yebandala niwoba nga tozirina naye ng'oli mugezi ng'omanyi ng'oli informed era naawe toba wa bulijjo omuntu ayinza kujja n'akuba lukiiko mu kitundu mwobeera n'agamba nti Museveni awedde n'asimbula emmotoka ze n'akola ki engalo ne zivuga era osigala ogamba naye bano bagenda beekyangirira e Kampala eyo ne balowooza mbu eno tuli basiru ng'oyo asimbudde kakati opposition yaffe okugaana okwembracinga ideas ezigatta ku lutalo it is a weakness of the society bunafu bwa society bwaffe abagenda ne tulonda zaffe tulina bateekako akazito abantu anti kati abantu be balina okuteeka muki mu layini nti eno ensonga egenda mu maaso yentuufu goberera eno gwe omukulembeze kati abantu kubanga abakulembeze tumaze okukanya nti obujega buki bungi obutamanya bungi obutaagaliza bungi obuli olyomye enkwenenge bye bya bulijjo okay kakati ekyo tumaze okukanya nakyo nti abatukiikirira waggulu temuli makulu kati society interest zo ziri luddawa interest za society gavumenti kukyuka gavumenti bwekyuka endala ejje ng'ejja kuteerezaako ebintu ebyenjawulo okay endala bwemala okujja ng'ejja kuteerezaako ebintu ebyenjawulo bulamu butambule nti yes mweyo embeera bwetavaako ono omukulembeze waggulu yali mu bulamu bw'amaanyi kubanga tewaliwo omukulembeze wa kibiina kya byabufuzi anoonya school fees ekyo yakimala tewaliwo abonaabona na rent ekyo yakimala tewaliwo alwala n'alema okwejjanjaba ne famire ye ekyo nakyo bakikola ki bakimala tewaliwo ayagala kulya ku Serena n'atagendayo obusobozi abulina gwe omuntu wa wansi ebyo birina kati ono lwaki akole ebyekiguumaaza naye nga budde bwo bwalya obudde bwo bwalya the problem is the society it is the only problem era tutaaddressinga that issue mu bulambulukufu bwayo tetugenda kuva wano we tuli nze nabadde mmanyi because society ani alina ogisomesa ebibiina byabufuzi bannabyabufuzi okutegeera lwaki alonda ow'ekibiina bwe kiti lwaki katugamba alina oyingira ekibiina bwe kiti ate gwe wenyini wangamba nti wano mu Uganda tulina ebibiina tebiri ku ndowooza tebiri kati weba tebiri ku ndowooza kitegeeza buli omu ajja kugenda alonda ekinyumo nga bw'ayagala
kakati ebibiina byaffe zezimu ku agencies ezikola ki ezirina okusomesa society naye they are full of uninformed colleagues, ignorant leaders mu bibiina n'enkwe n'obutaagaliza kakati abantu abali mu eyo category tebasobola kiringa flat tire ng'eri ku mmotoka era omuzungu akoba nti attitude is like a flat tire. Negative attitude is like a flat tire. Until you change it, then you go further. So utakyusa era emmotoka ijja ku parking kati negative attitude zetwerinako tubanga emmotoka eweddemu omupiira owalula buwaluzi oba osazeewo okwonoona butamanya nakweyagaliza butamanya omuntu yenna amanyi taba nampalana kivula mazisina mpalana ya lubeerera nze omuntu akyasinza okunyiza mu byobufuzi bamuyita omusajja bamuyita Muwanguzi Andrew. Mbadde manyi muwanga kivumbi Muwanguzi Andrew ewe Busoga ekyo nkyogerera na mu kamera yasinga okunyiza mu byobufuzi bukyanganyingira byabufuzi ye karakita abiwaddemu ko akabanga akawera wa 2018 2019 sikolangako na muntu mubi muzibu wa mutawaana ng'omukulu oyo era kyonna Katonda kyali musasulamu kiri bawaffe oba ali musasula kirungi kuba Katonda alina nnyini nkwe oba alisasulamu kibi era alhamdulillah okitegedde naye wadde yakola ebyo obudde bwe butuuka nga kyaleeta kituyamba okutambula aifowago netutambula because eggwanga si lyange. Nali ndaba mukwano gwe Munyagwa Mubaraka ng'agamba yali alina ebyokulabirako byamu byobufuzi nga mu byobufuzi waliwo ebintu byolina okwesonyiwa ndowooza ebyokulabirako yali awa ebyabadde byali mu ekereziya Lubaga wakati wa Mpuuga ne Kyagulanyi ng'agamba nti ndowooza kulonda kwali kwa 2016 nti bamuwanga Kivumbi balekawo Dr. Besigye ne bagenda wa Maama Mbabazi wakati mu lugendo ne balekawo Maama Mbabazi Besigye bwe yagenda ebutambana ku lukungaana olw'amaanyi Muwanga Kivumbi n'abuukira Laleeye ne motoka ye n'agibuukira Dr. Besigye teyagoba Muwanga Kivumbi kati ng'agamba nti mu byobufuzi bw'oba onaatambula waliwo ebimu byolina okwesonyiwa nti bantu bangi bakolagana Besigye naye nga Besigye ye nga ye tebamwagalanga naye akimanyi n'olwokuba nti be bali abalungi era yali amanyi balina lizo zebasobola oleeta yabyesonyiwanga ne batambula kati ng'ekyokulalako kyagezaako oleetaga nti Kyagulanyi bw'ajja mu byobufuzi by'e Uganda ate yaleeta yatambula n'empalana eri nti waba takwagala tosobola kukola naye. Kakati tolaba nze naakafiirwa abantu babiri ewaffe nze ku ranka yange ssebo abo bonna balina okunziikirako kubanga ranka nnene ndi ku national level nafiirwa muzeeyi last year ate nenfiirwa ne mukulu wange twaziika ku Easter Sunday tebaalabise kasita olabanga omuntu n'agamba nti agala bwa president naye nga akatima alina kankoko atya katima katini tasobola kuholdinga na kuupholdinga issues ez'enjawulo n'owalanabigirwa n'owalanirako n'abeewaabwe oba president oba tobuliiyo ne mwe mu sporting ne mulaba nti ajja kusobola okutambuza eyo twali tulowooza era tebaba kugoba nkakasa tewalivudde wandibadde okyaliyo kugambye twali tulowooza mwali mulowooza kakati omuntu atasobola katwalidde n'abantu kumpi mutwalo bali Buyende ogenda bajja waaba tebasobola nakukkiriza kugendayo under normal circumstances omuntu buli lwashetingana buli lwakubeererawo ng'ofiiriddwa teyeerabirwa kakati Buyende tebalinnyayo bali Kampala naye ne baddamu ne basitula ensigo ya regional political empowerment neyeeyongera amaanyi
era musajja ngai kati bano bakolera bijirwa buli kye bakola kyonna tebasobola kuva kwako katiba bali mu blueprint tebakulimba mubetololera kubanga eri ebusoga abasoga Kyagulanyi bamulaba agende aziika n'avuddemu olubuto wano Masaka Mityana Mubende Luweero okiwedde Buyikwe kakati bafiiriddwa abantu babe babiri tolabise mbulina issues n'ebigirwa ate bali abataziriimu kitegeza ne munafuka president otugenda wayo olwokuba bigirwa aveeyo bali abataziriimu bo bazanye batya so mu mbeera eyo abantu baffe era nagambye abantu nti njagala mutegeere bulijjo ekintu kye mbagamba wali mulumbe ekintu kya regional political empowerment abantu nga mutwalo nga bampadde amatu ne mbagamba buli kitundu kizimba abakulembeze baakyo tugende tutule ku mmeeza emu tuteesize mu Uganda tuteese ku Uganda eyawamu kakati wano ab'e Kampala bali luddawo si ffe tuliwo ng'abantu baddamu titubalabako balina kye batugamba tebalina kye batugamba ne mbagamba mukkirize muzimbe ffe ffe babigirwa mukkirize muzimbe ffe babigirwa tujja kukola ki tujja kutambuza n'okukiikira interest zammwe ku mitendera gyonna otherwise evidence eraga nti buli kitundu kiina abantu baakyo ate nga bafaayo ku kitundu ekyo kubanga omuntu gutwadde tuziika si wa bulijjo tabadde wa bulijjo abantu nga mutwalo beesoloozezza ne bajja omukulembeze omu mu Buganda n'alemererwa okuvaayo okujja okwogera mu bakungubazi talina message gy'abawa lwaki nedda anti teyalabise ayinza obba nga yabadde busy talina message gy'abawa kakati regional political empowerment egenda kumera muli bungeri yonna oba gikozeeko obunanfuusi oba ogyembulensinze omukyala ayagala okwesimba ewammwe nze nalaba posita ye naye nga erinnya lyeno ngenda ogenda mu comment nga buli omu agamba oyo w'Ebuganda addeyo tajja kujja kwesimba wano yali ayagala ndowooza Kamuli municipality okitegedde ensigo gye nasiga sebe ejja kukula ku kifuba kali akatabu yeri document gye twasoma nti ensigo wagisiga ne balowooza nti ogikanyuze ne balowooza nti bagikanyuze ku lwazi bagenze okulaba emera kati nawulidde batandise okukuta aba DA nena General Nkumbi FDC nakati ne Jema balina akantu kaabwe kebakola ki tebagala okukola alliance kaabwe abe Makerere Kavule anti Katonga Lukyamuzi nani omulala awo nabo balina kye bavuga ahead of 2026 nabo balina ka conference kebakola ki kebalimu kibavuga nga kivaamu ki kakati bagala kolaganira wamu anti bagala kola bu alliance obwo bagala kola bu alliance obwo mbwebeerenga ye coalition bulijjo gye twogerako wakati mu mutima mubi ogw'obutaagaliza enkwenenge obujjudde bakadde bange abo ffe bannannyini idea mbu baagala tusibira wabweru naye baagala tusibira oluwombo olujjudde eki olujjudde ensowera nga nazo mweziri ensowera kikyotegeeza ati ogenda okusimula oluwombo bwoti nga mulimu nsowera noga ono yafumbye biki tewali osituka busitusi kibalimu ate kikola tekiri mu layini yammwe si yaffe tekikola bukozi we are not claiming the entitlement of the idea we are saying idea si yeyo kati bo bagamba nti beegatte wamu mwe mugamba tulina be tusobola okusindika Kabuleta Dayeri gundi dayeno kakati kankuwa ekyokulabirako kikibeera mu nnyimbe
n'ewaffe kyabaddeyo mu Lumbe. Ennyimba ez'ennaku zino kati eri ewaffe mu kalukya y'ewaffe tuli basajja Banyolo. Kati mu kalukya y'ewaffe muli Banyolo muli Basoga. Abanyolo be bazaala Abasoga. Abasoga bazzukulu baffe. Waliwo abasajja abagundiivu abatasituka kugenda ku layini ya mmere. Jjukira ensaavinga y'emmere y'ennaku zino ya layini babasitula nti bannange tent side wano musituke. Abavudde Gindi wano VIP okitegeera. Kati waliwo ffe abasajja ewaffe nga ne bw'okola otya wakiri asiiba enjala. Waliwo alina omumuleetera. Balina kumuzza bbali manju nga n'okulya ng'omulaba takisobola. Be bataka abagundiivu bali ne bakodomi baffe ab'enjawulo. Kakati bannyinaffe baba balwana olutalo. Mukoze emmere musuubira abantu 3,000 biki omweyo kiro 15 ku 2 ez'omuceere afumbire abantu be. Kati ogenda okumaliriza nga waliwo akatamu kagenda mu maaso, ne waliwo akatamu kagenda mu maaso, ne waliwo olumbe lwonna nga bujjudde obuziikoziiko obuki obungi. Ate nga waliwo enteekateeka eri centralized y'okugabira awamu. Okitegedde? Kakati opposition kyeriko olwaleero efaanagana ne bannyinaffe abagaa nti nze mumpeeko ntegekera abantu bange. Tebagenda kusituka kujja kuki ku layini. Kati ate ffe tugamba tuli ku new world order. Kila muntu usulule moja agende mu layini. Kobaani tujja situla kale 5 bakubiko emmere yoweeri kumbe mala ne buli omu agende mu layini. Tugende mu layini tufune ensaavinga entuufu. Oludda oluvuganya lulina okubeera mu conference egi. Okiwulidde? Yeyo layini gye nkugamba. Tuteeseeko ani ogenda kuliira ku table ki? Table 1, table 2, table 3. Okusinziira ku maanyi go n'obukulu bwo. Yes. Tukusitula tukutwala ku table ki? Eyabataka. Ozitowa kyenkana ki ni simple terms kyentegeeza. Nti bane bafaaza bagende wali n'abasista. Kati goli mu kalibe. Ne ba bishop n'abamadini abalala abaliwo basheyi bani kweyo line. Kati mwe mugamba. Tuvudde Kampala biki kweno line. Okitegedde? Nkitegeera. Naye nga engabula y'eki? Engabula y'emu. N'emmere y'emu. Kakati tukugamba toyina kyoyinza kwogera nti okoze mu opposition nekikola amakulu nga buli omu ali mu kufumba bumere butamu bwe obwekyana ekito. Okwo kumalira abantu biseera. Byennyini ebiwedde emirimu. Nti Najja Nkumbi erina alliance ne DA bali eri Najja Nkumbi ba planning. Nabe Makerere Kavule nabo balina akabinja nabo bali eyo. Era Museveni agenda kunywa chai. Chogamba agenda kubaka kawewevu nnyo. Ffe ERP nibo tunasigala ffekka. Tujja sigala ku kituufu. Ekituufu kiriki? Ekituufu kya ludda luvuganya lwonna kutula mu conference egi. Bwe kuba kusooka kwevuma twevume. Buli omu agamba wannangira kino nonnangira kino nawe nonnangira kino. Oba ngumi evuga esooka ekole ki? Evuge. Kuba mulimu abantu nga wabatalwanya obusungu tebumukola ki? Tebukka. Ebyo bwe biggwa kati tutandika okupulaninga kabuleeta oleeta ki? Ye layini y'emmere gye nkugambye. Muntu oleeta ki? Ani Jimmy oleeta ki? Akena Amuriat oleeta ki? Kakati faidi yaffe nga tubagamba ffe tulowooza nze ndowooza ERP tulowooza nti Mugisha muntu mu Busoga toyinayo business. Please concentrate na nkole. Ale twagala ogiyo constituency obere MOP. Honorable Mugisha muntu. Honorable Jeno Mugisha muntu. Banne we bali wali. Batu mukunde bajja wali. Tumukunde mulabe kunjiri akanonya. Yakubisize kipande.
kakati NRM ereta tumukundu mumanyi yazukuse kubona yali agabwa president nalabanga yagiyayo NRM eri mukuleta people of tumukunde kaliba gwoli mukuleta ani tumukunde okyamubugumiriza goyagala kuleta maulana iyo yagala kuleta maulana simanya Rain ajjo aberumba ka parliament bagende ku floor tumukunde ayimirire ne speaker asoka nati amu nagamba jeno tumukunde hizo mumo muzira lombu Rain asituse ayogere ki ebyo byonna tulina biteesezaako mu conference wali line up gye tusooka ensonga yetusooka okusortinga out yabwa president mulondeko mwenna tubamanyi omukisa omulungi Uganda gwerina opposition ya Uganda gyerina ndi ekyalina bigirwa mukisa gw'amaanyi wadde abamu tebanagulaba ekyalina gyeno bigirwa bonna nkoze nabo obamanyi Kabuleta gwe sinaba kukola naye kilozi naye okuva luyalinya ku minzaani obuli bwe yajjayo bumala okumumanya abuze n'okubula okiwulidde muntu mumanyi bulungi muntu mumanyi bulungi yali agaduumira yavuganya mukawedde eggwanga yali yeetooloola nafunayo ne strategy ye tuzze tugiraba ebbanga lyonna kakati ffe mu kiseera kino we are in a position to guide the struggle. Muntu omugambe nti leeta ntunga mu municipality oba mbarara bajja kuwa bali abasigadde tewali ayinza kimugamba bamutya bamuta president bamutya ne Kabuleta bamuta Mr President omugambo otyagende Kabuleta anti nze byenja byogera mu conference oba eyiike ekoleki engumi eyinza n'okukaaba awo president jeno omwagala abere mubaka wa parliament anti yafuna emitwalo 3 egy'abantu tetuganye president ne tosobola naye yafuna egi yafuna 3 kati nze amaze emyaka gyonna nga nwala ne General Museveni sinza sigala nga ninze gwe oyo yafuna 3 mu ggwanga lyonna lusonyiwa muniramu omusujja Dr. Besigye tumukola tutya Dr. Besigye lwakuba kati ali mabuusu yali agala avuga ng'awanvuyizaamu Dr. Besigye ekyamazima olwokubanga yalema okwapulayinga strategy eri emalayo yabadde agigezaako kulasiti muzinga ne gumukuba bw'avaayo successfully ayina kuyingira lukunjiri mu bulumi obungi mubaka wa parliament ayina kuyingira lukunjiri ayesimbyewo ebisanja bina actually yalina otukubira tumukunde strategy ateyunga kubanga wali siraba si kukakanya amadaala gaabwe no amadaala tufunyemu ki bino si byagamba nti gundi wa waggulu nga naffe tufa wansi tudde tukizimbe buto tufunyemu ki kati gwe oli munamawulire oli supposed kubanga oli okola ku TV nga y'amaanyi TV tezisobola kusasula bakozi waddukayo eyo embeera eri mu bamawulire kati saasira abalimi alima nga kasoli wa bitano agenda omaliriza nga bwa 15 ate nga yali alonde okiwulidde manirenda mutwa saasira ab'ebikajjo saasira abasomesa kakati ffe abali eno wansi twagala kumanya gwe bitiibwa byo tulaba kumanya nti waliwo zikuwerekera ne boda nga otudelivering the wini ye interest y'abataka yokka abataka njagala interest zaabwe zibeere ku ekyo otuleetera obuwanguzi obwa president kati mu conference eyo nze nakale gyegamba muntu nti obwemupi bujja eyo abanyankola abagundiivu bali awo beesimbawo tewali abeesimbako mubasimbako obulenzirenzi genda ofafaagane nabo musajjawo ani amuli ati Kabuleta kaba ayinaawo wakibiina ki ayina musajja waawo yali good president wa anti yali awangudde obwemupi
okiwulidde ono spokesperson kati erinnya lingenzeeko naye njalijjukira mugende muleete ankole kabuleeta genda oleete Bunyolo temala biseera Nandala muleete kuba Nandala wali w'amaanyi sebo era mubaka wa parliament kati ye yabiraba w'amaanyi muleete eyo Far East ne Power mugireete ne Power mwagala ddayo mubaka wa parliament ate akola ki ku bwa president yafuna emitwalo aga giwangula ndowooza eba 3%. Yafuna nga 3%. Abasigale tewali n'omuyaweza %. Yafuna obulwa emitwalo 3. Kati njala mpulire ku bwa president. Anti bwe tubeera mu conference tuba tugamba nti Ozito wa Kyenkana Kyagulanyi ajja kugamba n'ababaka 5 mu 7 okkirizibwa okwogera. Atano musanva okkirizibwa okwogera n'obululu bwe yafuna miliyoni 3.7 tukulekedde namba 9 bamulikiriza be bana ababaka ba parliament yongera ogikuba ffe katukube namba ezisigadde Asumani kuba wingi kuba mukaaga bigirwa kuba 10 akawerekera ne basabu mwe bali balukya muzimu soke mutule ku ntebe obudde obutuka nga tubeetaaga muwoominge ebyobufuzi ebiri serious bwe biri ebitwala government mubeera mu conference nga yakwogera ku buzito bwe muzze nabwo okuva gye muva naye ebyobufuzi by'obusirusiru n'obujegajega ebiri mu Uganda ye muntu okukireminga nti alina obuwagizi e Kampala amuli ati ogambe nti olina obuwagizi e Kampala lwakinedde ekitebe kiri Kampala wacha wewe so gwe nupo ogambe nti olina obuwagizi e Teso ng'obujjawo so ffe twagala omukago ffe gwe twogerako gwa capacity tukuteeka mu kifo lw'amaanyi go strategy kwanze kamuli municipality njewulira ngamba njireeta oba tiketi ki wadde nga kasiteba nga CNRM njireeta era nsobola n'okuinfluencinga bannange ne tutambula ne Busoga okufuna ekifaananyi ekirala eky'ebyobufuzi naye okwezimba ne n'abakulembeze ab'amaanyi neteekamu amaanyi okulonda in big numbers okukuuma akalulu n'okola mobilization ez'enjawulo ng'etulaba naffe etulaba mu zi conference ez'e Kampala ate bwe tuddayo tuba addressinga byobufuzi bati babikola naawe mujja eri report ne mujjeta mu conference y'e Kampala kati ate nabo ne batulaba nga tuli mu conference ku TV tugenda okuddayo ng'ekigenda mu maaso bakimanyi Kabuleeta aleeta ebiri e Bunyolo ze ziri conference zolaba e Nairobi naye nga bamudavadi bavudde mu byalo era ayogera standi ya bantu society mwava egamba ki era mudavadi yali very clear bwe yali ava mu mukago gwa Odinga guli ogwa 2017 yagamba Odinga nti comrade I have supported you your excellence you know it very well we are friends we are colleagues we are comrades we have seen we have struggled together but my elder brother I'm telling you my society they have refused to support you this time round I have nothing to do other than to quit this alliance n'agenda n'akwata fayiro ebirowoozo by'abantu bibiri mu fayiro n'atambula n'agenda mu mukago omulala ogutambula kakati secretary wa ye prime minister era bwe baali bayiwa tebamukwatako ate wandagaano sitandi ya community mwava by'ebyobufuzi sebo si bino ebyaffe ebyokwesibira wali ku parliament mu official leader of opposition facilities za jajja chai jajja yamuguze kasumbusa kawooma kitalo chai jajja yamuguze gwe munywa yena nyini mizindalo kwe mwogerera muzze okumukuba nekati tujja temukwata ku ssente za nakyemalira n'otunuulira n'ogaba naye oba nze yasoma nzekka simanyi mugenda okuba press conference awo nga n'abasirikale abamu babakuuma we bali awo
ate baba webali baba webali kubanga mulimu abakungu abakuumibwa era nga balidde opposition yawanda ebigambo naye nga namukuuma wajjajja oye kakati yo position yo we have to be very serious kyovola banze nkugambye nti ensonga y'abantu tulina kuzito y'abantu ojje tukuquestioninge njagala okutegeeza ate abantu baffe ab'omu byalo kati ng'eri e Busoga kuba kati sipiidi gyeri y'amaanyi ba MP2B oyimirira ku kazindaalo mulumbe eddakiika egi abakuwuliriza nga bamaze dde okutegeera oli wa mulamwa oba toli wa mulamwa era eriyo waffe Busoga waliwo abatamalaako muzindaalo tojja kwogererawo muleke ono yeena ayo kwesimbawo kubonaabona yeena alikwenda bwe mupya oyo ababodaboda batudde ku bodaboda zaabwe vaayo totumalira biseera ne bakujja ku muzindaalo okuya essuuti yo bulungi ozze oyagala bukulu mu dakiika emu ku bbiri baba bamaze okupepeta nti tolina makulu naye kati ate on the same platform mulimu kuffe babigirwa Moses nga ngenda kwogera eddakiika 15 naye ng'emusi ampadde 2 naye yennyini nanyumirwa nogamba engeri gy'onaku olutalo lwakwogera tujja kutandikiraawo obudde bugenze gwe kenyini n'okola ki n'ozannya ng'omugunjufu kakati society yaffe gye tulina okugumya society weba esazeewo okutegeera etegeera naye nze obuzibu saagala kubuteeka obutamanya bwa opposition njagala bukendeeza ku bakulembeze abataka baffe wansi lwe balyesitula ne banywera mu nsonga tewali omukulembeze waggulu agenda kuddamu kwekyanga mbu wakabi nnyo sijui biki tekisoboka kapitolo ebyobufuzi bantu bakusuulawo oba tolina capital business tewaba nadde ndaba Lydia Wanyoto ng'ayogerako eri abantu be yabadde mu luzana olwadde lumbe nabagamba bannaaye pozi naye weewa mu Busoga wembaale nagamba bannaaye abaka ba palamenti tubalabe nga beesansabaga ne mu meeting esalawo miliyoni 10 okugabibwa nange kamwa kwogera nagirimu abaka ba palamenti baakabira President Museveni embeera mwe bali abamu banka zibatwala abalala bamanirenda babatwala President nga bwali omuzadde n'abawa essente miliyoni 10 nana bagamba tewali n'omu kubeesansabaga atafunye ssente zino negenzola bakatambi lopu akataddeyo akakutte yennyini akajje Wanyoto akawanise uwe ku Facebook ye kati before Wanyoto ne Kirunda Faruku akola eri mu State House ndowooza Deputy Secretary era naye yali ku radio emu Busoga bagite NBS ne Simon Muyanga Lutaya n'agamba nti sente bano bwe bazifuna naye teyayawulamu nti gundi ne gundi bote banaga bonna baafuna kati omuntu wabuuliza okwesansabaga ku opposition ku sente zino miliyoni 10 kwaki era kuva lwaki kuli bwe kutyo lwaki bakyesansabaga n'olwaleero kubera kyali mboozi nalabye musajja wange Lutamaguzi era ayamuchaza yamugambye ndowooza mpayo soko mpe ku miliyoni 10 zebakwana ndianze sinaba zifunako era ze zisola zitwa sente zaki sente za nakyemalira lwaki bakyesansabaga ate nga abaaliwo nga bano bafuna bo bagamba twabawa bonna baafuna jjajja okuva lwe yagamba nti eyo ensonga yagikutula mu bbaluwa ye ekyo ne kiba nga baafunye so ekyobutafuna tekyali nsonga kati kye tulina okugendako kiri kimu lwaki baafunye nsonga ki era yajjajja atuuka atya mu position ey'okulirizinga ssente ezo mu bungi obwo bwezo ziri biliyoni nga 3 ku 4 biliyoni 5 because abaka bali 5 kakati atuuka atya okulirizinga ssente ezo azaakauntingira atya alina ababaka bangi mu palamenti kyayagala bakimukolera ddagala ki eriziyiza ekyo
tuleete ababaka kiddayo mu kusomesa society abasociety banyiigira bayumba gwe okubapiininga nti basalawo bubi ennonda yaabwe abamu bakubona basimu nagamba nti abijirwa byayogedde byonna bituufu naye ffe tupiininga nti ffe society ffe buzibu tetuli buzibu tulonda nga tumanyi nti gwalimu omulamwa n'otuukayo n'okola bibyo nga bangi we batuuseeyo ne bava ku luguudo society gye tulina okunenya kakati abavudde ku luguudo lwaki babatwala misinde mu constituency era abamu babatudde tobalabyeko kati society tulina kuzimba society egende ng'enywera etuuke ku climax waggulu society bw'enywera nebanga ensonga esobola ozikwasaganya esobola okusorting out ba MP abafere bwe tuleeta ababaka kumpi nga tubagabana n'ekibiina katugeze NRM nga tugabana nayo wakati tewali mubaka gwe bagenda kuwa miliyoni 10 ono abawolwa kuba yalina bangi bangi kale nabo mubawe mubaweereko naye nga eimu ye beewa babe babe abeke opposition NRM babaawa naye ne bano ne bakola ki ne bafunirako kati ye abakimanyi nti waliwo abagenda okuzira olwa pressure y'ebyobufuzi mu urban centers okiwulire naye abanazitwala bakole ki bazitwale sente ne zitambula waliwo abamu bagamba bazizizza kati nga Namboze kkooti y'Embale yasalawo nti walimba abantu nti wazzaayo ssente naye nga tewazzaayo ssente waliwo nasobola gamba nti banaye nze nazizizzaayo but nakyo sense nga tazizizzaayo ekkooti yali etusse nagirimu pozi okyali mwali ba DP bonna obudde obwo twali mu people power mwali mu people power Namboze yakibuukira mangu ekya people power Namboze yamala n'akibuukira awo ng'alaba kikoze eki nga kikutte n'aleeta ekibinja ky'abantu okuva emukono eyo naye kkooti yali etusse Mbale mukanyawoza era Namboze yatusingisa omusango ogwo affidavit ye yatusingisa omusango kubanga ye yalaga nti bamuwa ssente agende yeebuuze ku bantu ebyokuzizaayo byali byambu kkooti likodi tewaliwo documenti ziraga nti yazizizaayo kati ate mu kulaga nti bafuna facilitation ey'okugenda okwebuuza ku bantu nekijustifyinga nti ababaka kye baasalawo kyali consulted n'abantu abantu baali nino ne palamenti bye yasalawo wabuli mubaka bamuwa essente agenda akole ki yeebuuze ku bantu affidavit ya Namboze bwetyo bwe tukubye omupiira kati olwaleero Namboze alina moral authority egamba nti nazizzaayo okusinziira ku nsala ya kkooti abantu basobola okukakasa nti ddala kituufu wazizzaayo kirowooza eyo fezi twagikola ki eyo fezi twagibuuka public trust yanaabuuka tolina byotugamba kuba ffe tuba tukimanyi nti abopposition era kaze okurisivinga bwe weegaana nozirya oyogera ebigambo kiwulidde